Uganda teyagala bali ba bisiyaka. Uganda tewakira kulya bisiyaka. Uganda tewakira bufumbo bwa bikukujjo mukazi na mukazi, musajja na musajja. Uganda tekiwakira. Mulekeko kwaniriza sente za bisiyaka zifaya bweru. Naye akalulu kategeke ng'ogamba nti ku luno lwokka, ku luno lwokka omulaalo kolaki? Abaabadde eno nga batudde bateesa eranda, Uganda yafuna independence oba tegifuna? Lwaki tukkiriza abazungu era basigale nga batuteeseza? Mwe temulaba bannayuganda ffe abali wano abeeteeseteese abava mu mmwe abamanya ebizibu byammwe?